Oluwalero, Bassentebe byalo n'abemiruka abasoba mu bisatu baweereddwa obugaali bumanyi gakifuba bubayambeko mu ntambuza y'emirimu gy'Obwassentebe mu disitulikiti y'e Kalungu era nga bubakwasiddwa amyuka akulira abakozi n'emirimu ku disitulikiti Fred Musoke. Bw'abadde abakwasa obugaali buno, Musoke abakuutidde okukuuma obugaali n'obutabutunda kubanga kya bugagga kya ku kyalo. Tukwegayiridde singa obafunyemu obuzibu mu by'ensimbi tokemebwa n'ogitunda. Kino kijje Bassentebe mu mbeera ne bategeeza nga batakisanyukidde eky'okubakomekereza obutatwala bugaali nga bavudde mu ofiisi. Saako n'obutabutunda ne bategeeza nga bakoledde ebbanga eddene nga tebasasulwa ne balemererwa okukola emirimu nga n'olwekyo tebasuubira kuddamu kubalonda. Akagaali okaleka mu ofiisi kagira omulala n'ekyo ndaba nga kirina obuzibu olw'ensonga buli kisanja kya paalamenti bafulumya omutemwa ogw'okugulira ababaka ba paalamenti emmotoka oyo azze ng'omupya n'azzeeko nga mukadde bona bawakyenkanyi mmotoka za miliyoni 200 akagaali ka mitwalo 40 ke kazi tuko kusinga miliyoni 200 banze nkolera erosi erosi bwe mbadde ngenda okusayininga kagaali nga sayininze nganzo omuntu kuliko namba ya gavumenti kulikoji kuliko memorandum of understanding kugali obugali obawerede ko transport ekitoko werwa benga ginonye kalunga kitade mu mitwale eki ebiri kana to mutere ko nokujikuma paka lwali from office zine gali ze batu wadde batu era biza sente zili ze babade batu subiza nga tumaint zitandika financial yenu nga katuli ante zili iyo faba kulendeza abamute bute kitusanyu dollar ensonga nti tukoze nnyo tumenyese nnyo atenga tuluwaye banga tono okulonda Achikiridde Bassentebe b'eggombolola ez'enjawulo ezikola disitulikiti y'e Kalungu Sega wa David akubiriza Bassentebe b'ebyalo okweggyamu omuze ogw'okusabiriza kubanga balondebwa nga beesobola nga balina okubeera ekyokulabirako. Balina okukola ennyo obutalowooleza mu kusabiriza eggwanga bwe linaabeera mu kusabiriza lijja kulinnyika liggwewo abaana baffe basikira ebitaliiyo. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu Nyombi Mukibika Amadi akukulumidde gavumenti olw'okukotoggera abakulembeze abawansi. Kyokka nga bakola nnyo kyagamba nti kinafuyiza abakulembeze mu bantu. Olwaleero eggaali si ye yeetagisa okuwa kiyamaani w'ekyalo. Emyaka gye bamazeeko nga baweereza bandibadde babawana piki kubanga ebyalo byabwe baliko nga mu Kalungu bawa omusolo ssente zigenda mu gavumenti abantu bali omunnyo. Omubaka wa president mu disitulikiti y'e Kalungu Pastor Caleb Tokaikiriza yeekokodde obubbi obuli mu gavumenti ez'ebitundu obulemesezza ebisuubizo bya gavumenti okutuukirira. Kyokka n'alabula Bassentebe ba LC1-2 obutatunda bugaali bubaweereddwa. Ba permanent secretary ba local government ne bazibba n'asigala nga asuubiza naye mwebale kugumikiriza ekonome nga bwegenda mu maaso ebirala bijja kweyongerako n'akasaana ke babawa tikamara. Stella Nandaula ne Kato Paulo BBS Telefaina Gambuuze.